tuwebazanyo ku mukutu ogatye media mukula chamanye okwekumira ku mukutu ogatye media tuwebazanyo chansuso wa mikwano bali kubanga tumwagira mu mukutu guno ba mikwano gwatana kubira nti o subscribing ku mukutu guno mukwano kuga please subscribe okone ku notification bell oberenti osoba kufuna videos za February oteka video oberenga o notifying what study video oberenga obera omukwabo abasose okulaba nti mulaba videos za watadeo ba mikwano olinako lalero Mvudeyo njogere ku nsonga ya passports ezewafe e Uganda na dalaba mikwano mwe abali e Bulaya ngo ina passport ya Uganda enkadde mukimanye bulungi kuvuma bega Ugandan government ebadde ne ministry of internal affairs yali nti yategezaako ekyokuba nti passports enkadde zigenda kuba zikyusibwa abantu babirenga bafuna passports empya oba eza East African passport oba bulu obupya obuze abafuna passports e Uganda sazi nunga afuna bufunyi passport bamuwa passport e ya East African Community eno jenge nokubanga teka anunga mujiraba ate kati gwe aina passport enkadde ngoli Uganda ngoyaga kutambula kujja fuluma Uganda okutandika ngena kuzo mwezi nya omwezi ogwokuna 2022 omwezi ogujja passports enkadde lezikoma okukola Naye okusinzira kubade bitambula ku TV zenja ulo abantu abade tebabuza bibuzo bantu bibade betaga okubanti bamanya abantu abasinga muri Bulaya abamu muri kucheyo abamu muri mu UAE abalabali muri mu USA abalala muri mu Europe kati gwe omuntu aina passport enkadde ngoli wabweru wa Uganda ngoli mu America woli mu UAE bana abali mu abawala abali Saudi Ngoina passport yo nkadde toina kubanga wera likirira njate katengenda kutambula anti awo bere mwera likirivu kubanga passport nkadde omuntu ali wabweru wa Uganda gwosobola okujikozesa okuva joli ngoyingira Uganda ngoina passport nkadde zireza feza bluze mumanyize nyinyi ezeza neve bulu bobanga joina ngoli wabweru wa Uganda osobola okuyingira noyingira okuddayo Osokutambula okuva Jehova oba Dubai oba mu America okudda Uganda osobola okudda naye ngo okufuluma Uganda ngo ina passport enkadde okutandika ennaku z'omwezi nga nya omwezi ogwokuna that is next month guno mwaka gotulimu ogwa 2022 ojja kuba tosobola kozesa passport eyo nkadde kufuluma kitegeezo ino kuba nti oyina okugenda ofune passport empya Obo ino gina ufune passport mpya mujukiwe bateka u systems zenja ulo osoko applying online gwe aliye Bulaya ngoba olina embassy ya Uganda joma nyinge kulio kumpi of course osoko applying online obo kugenda ku embassy no applying osoko funa passport mpya abalala bera likiride nti fawa ina visas enkadde mu passport zine enkadde otunafuna passport za fe mpya passport enkadde erimu visa za fete zife nedda echo bategezeza bulungi omukungu omu okuva minisita of internal affairs ababaga passport ya yogedde n'agamba nti nno ekyo kigenda kubanga tekikukosa olw'ensonga passport enkadde ojja kuba ogisigaza naye just balina kugisazaamu ojja kufuna eri empya kati eno enkadde kye bakola ng'eri enkola eyaliwo bagikubamu obutuli naye visa zo zibeeramu era ofuna passport eyo empya bakwate enkadde ne bazigatta wamu ne zibeera nti otambula ne passport bbiri ne wobo ogenze ku kisaawe entebe visa ye ebeera mu passport eno enkadde bakebeera visa ye mu passport enkadde wabula ne bastampinga mu passport ki empya so tewiraalikira tatu visa zange ziraalaga wanedda passport bagenda gikulekera naye n'empya ojja kubuubira nayo ng'otambula nazo zombi bamikwano ebibuuzo bingi bantu bangi bibadde tebiri kiliya bulungi era nga tebyabadde birambulukufu bulungi so temuti temweraalikirira nnyo nti ate sijja kutambula nedda passport enkadde gwe ngoli Bulaya nkiddamu osobola okutambula okudda e Uganda naye ate budde Uganda bonaabo yagala okudda e Bulaya ng'ova Uganda ojja kuba olina ofuna passport empya enkadde ejja kuba tesobola kufulumya Uganda kufuluma kugenda mu ggwanga gy'obadde ow'eddala ennaku z'omwezi nnya bannange y'ensalesale passport enkadde lwe zikoma okubeera nti zikola gwe aliye Uganda ngo planning okujja eno already bagaba passport empya gwe toyina buzibu gwe aliye Bulaya ngo uli yaga ofuna passport empya nkugambye osoko kubuliza oboliwa okumanya embassy ya Uganda eriwo okumpi ogenda okulaba nti ofuna passport empya oleme kutatagana naye ate era still
obeya galagu kula anti passport ojifunira Uganda ngo ina passport nkadde ngo oli bulaya oso okutambula ne passport yenkadde sobola okuzza Uganda kati ye Uganda yenyine oso kikolako nofuna passport empya then oso wola okuddamu okula anti otambula okufuluma Uganda ngo ina passport empya wali yabadde ku bantu abeeralikirira ddala weyalikirwadde kuli nti passport enkadde zigenda kugwako fa abali e bulaya tugenda kukola tutya temweralikirira ojasobola okutambula okudda Uganda ne passport empya bula ky'obamanya okufuluma Uganda okugenda mu ggwanga eddala olina okuba nti olina passport eyempya oba ezaakazibwako eza East African Community obwa bbulu oba zibayita e-passport. So bamikwano asuubire nti oba muyina ebibuuzo ebirala ku kya passport osobola okukomentinga bilo n'obuuza ekibuuzo kyo nze nja kusobola okwongera okukola research amala nkomewo era nnyongere okukola vidiyo mbawe amawulire agamalirira ddala ku passport naye nga sofa geega agaliwo ng'ennaku z'omwezi nnya enkadde lwezikoma okukola ng'ali e bulaaya ng'olina enkadde osobola okudda Uganda oli Uganda ojja kuba tusobola kufuluma na passport enkadde ojja kuba olina okufuna passport empya so mwe bakadaama mwena abali e Saudi Jordan wange olina passport enkadde teweeraliikirira gwe kola mirimu gyo passport ojja sobola ogifuna ng'okomyewo e Uganda bamikwano mbaagala nnyo bwe mba nga mawulire gabakolera ag'okutya emedia gatukola ag'enjawulo mwongere okulaba vidiyo zaffe okuzirayikinga n'okusharinga no commentinga bamikwano tubagala nnyo omukama Katonda ayongere obatukumira tubagala nnyo.